Buli nkuba lw'etonnya, abantu abawangalira mu bitundu by'eggombolola y'e Lubaga bakosebwa amazzi, abamu gabayingirira mu mayumba n'abalala ne batuuka n'okufiirwa obulamu bwabwe. Abatuuze wamu n'abakulembeze obuzibu buno bazze babuteeka ku mwala gw'e Nalukolongo gwe bagamba nti mufunda kale nga gusaana kuzimbibwa. Amazzi gonna kasasiro yenna aggwera muki mayumba wamu ne mu byokulya by'abantu ebya bulijjo. So tulina ekizibu kino ekyosinga eky'omwalo, buli mukulembeze ajja oba buli kisanya kijja kuba katubale nti abakulembeze abamu abaaliko era be bakyaliko, buli kisanya ekijja batusuubiza otukolera Nalukolongo Channel. 8 mu mwaka guno be baakafa nga bafiira ku mwala gwa Nalukongo Channel. Ne jjuuzi wano twaggyemu omutamiivu mu mwala ne tumubbululamu, so kitegeeza nti omwala ogwo gukoseza ddala abantu, ate bw'otunulira mitazi eziguliko ntono nnyo zisobola okukolebwa. Nga basinziira mu lukiiko mwe bayisiriza bye baagala biteekebwe mu mbalirira y'omwaka 2025, 2026, bakansala n'omulundi guno essira balitadde ku kuzimba mwala guno ko n'enguudo eziri mu mbeera embi. Tulina emyala mingi erina okuzimbwa mu ggomba yaffe Lubaga. Emyala egyo mugimanyi mwenna. Tulina omwala gwa Nalukolongo Channel, tulina omwala gwa mwala gwa Nabisasiro. Kyokka bagamba nti bakooye okuddingana ensonga zino kubanga buli mwaka bazze boogera ku mwala guno naye nga bwe baweereza ensonga zaabwe ku KCCA etuula ku City Hall bisuulibwa muguluka. Guno gwokka twagala okusaba ED, acting ED nti bajeti yaffe eno bagiteeke mu nkola. Tubadde n'omukisa ogutunuulira biki ebisookerwako bye tulaba era tubitaddemu. Kati bano baagala abakulembeze mu KCCA okuzza obuyinza ku magombolola beekolere ku nsonga zaabwe awatali kwegayirira. Tetusobola kuyamba bantu baffe ng'emikono gyaffe misibe ng'obuyinza busibe. Muzirabye toyireti emabegako awo mwazira nazibalaga nga zonna zonna zimaze ebbanga nga tezikola olw'okuba tulina sooka kuwandiika protocol n'efuuka protocol. So bannaaye tusaba amagombolola gaffe agakola Kampala gaweebwe obuyinza tusobole okwekolera ku bizibu ebituluma. Bano tebakomye ku mwala, bagamba nti n'amasomero n'enguudo bye bimu ku bisinga okubabobbya emitwe. Ku luguudo lwa Ssuuna kubanga gye nkiikirira, so tulwogeddeko ne batutegeeza nti design yafulumye kubanga design eri ebaddewo enkadde nti amazzi gali baakola design ng'amazzi gajja mu bantu ate nga tebagenda kukola myalo egyo. Okusinziira ku ngabana y'obuyinza eriwo, eggombolola za Kampala zonna ettaano tezirina buyinza obwekolera ku nsonga ezikosa abantu baazo ng'obuyinza bwonna buli ku City Hall.